Unakulayero rajiweze miaka chukumi abili mwenda, buchanga wajolizi wa Uganda namba tano, nga kuna kuwalika wakatuli cha abili mbabili, na wakulista ya abili mbazatu wafide dini ya we. Hivyo kwa mbibe jude na viboga, nga wakiliza mkristu. Baju kila wajulizi wano kumukolo kubeda wabulinge na kuzo mwezi sato mwezo kwa mukaga, buli mwaka. We tend at the same time to consider this, all this, as a regrettable but inevitable. Kuchegwa cha wakatulichi, emise kulembe domo msumba welida Joseph Ranzeli. Ibadde genda maso, nga wala mazawa mbazirika, olw’ebbugumu eriwa suseko. Nga chonchifude kubunji baba, ntawa suwe mbukade ubili, abakungande mchifo chino. Polisi na abaskautu, bala biduwa konga wakula puta weda, ukulawa nga bata asaba ntubano. Abala mazabala babadde bazikira mu nyiriri oluvannyuma lw'okubaka ndaliza kuwanka kya yingira mu kifo kino nga bazibwa. Yes, we need a change of heart and mind. Abala bavudde mu kusaba ne beebaka nga kyandiba kivudde ku bukoowu obw'okutambula. We need committed teachers. Olw’omusana ogubadde gw’ememula, abamu balabiddwako nga beebikkiridde manvuuli. Bakira abalamazi abamu bawuliriza ebigenda mu maaso okuva ku nnyanja babadde bannaddiini n’okukola by’ennyimba ssaako okukuba engalo okuzzaamu abeesaza lyaliira amaanyi abakulembeddemu emikolo gy’okulamaga okw’omulundi guno. Akanyigo mu makubo agaalekebwawo okutambuza abalamazi mu kibangizi ky'ennyanja keeyongedde. Pulezidenti Museveni bw'amaliriza okwogera ng'agenda ku kigo ky'abajuliza abakristaayo e Nakiyanja. Abasikawutu ne poliisi bongedde okukola obutaweera okulaba nga babataasa. Okusaba kubadde kugenda mu maaso ng'eno abalamazi bayaayaanira amazzi ag'emikisa. Bwembeeredde ku lukomera lw'ennyanja oluvannyuma lw'abasirikale okusooka okubagaana okugasena. Kyokka emyezi oluwedde olwo ne bawaguza ne bakozesa omukisa guno okwesenera ku mazzi ng'eno eryato lya poliisi bwe lirawuna ku nnyanja. Waliwo abagufudde omugano ng'ogw'enswa okuguza bannaabwe amazzi abalemereddwa okugasena. Abamu balabye tebisoboke ne bawala mpolokumira lw'ebyuma nabo betwalire ku mazzi gano ge bayita ag'omukisa. Ronald Kakooza, Nobedi Lutale be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.